tugenze kuchatule sunate. Katino tugenze kubyafayo vije munu nga bulijjo the unstoppable. Katuddeko mu nsi yatwe yedda engeri abantu gye bagaggawalamu n'engeri gye bavuwaddemu ebitagambikako. Mu 1905 baganda baffe nga tebanneebuusa baali bamanyi kulima mmere kulya buli kwebaka nga tebalowooza kiddako. Olwo nno mu 1905 Uganda emala okufuna amasannyalaze. Twali tuyingidde mu industrial revolution, ensi bwetuweze ekyukakyuka. Industrial revolution baatandika okulima ebintu ebibaleetera ssente n'obagaggawaza ebyali byetaagisibwa mu makolero, omwali taaba, omwali emwanyi, omwali ne pamba. Era ababirima ebiseera ebyo bagaggawala nnyo mpaka 1986 gavumenti yaba musibira mubwa wewambira baganda baffe ne batandika okwavuwala. Olwo nno omulembe gwakyuka ng'asomye ye mugagga. Mu 2002 ensi yeyongera n'ekyuka ne tudda mu innovation era ng'abantu balya ku talenti ezabaweebwa Katonda era nga balya ne ku ebyo bye bayiyizza okuva mu bwongo bwabwe. Wabula ensi endala zaali zikyukakyuka ne gavumenti nga zikyuka okuyiiya okutambula n'omulembe. Gavumenti ye Uganda simwe yali. Twakyukakyuka tudda mabega mu bwavu. Twawulira ku baganda baffe baliyo Ferdinand mu biseera ebyo ng'asobola okuyingiza emmiliyoni eziwera 10 e wiiki ng'alya ku kitone ng'era ne gavumenti zaabwe zibaagaliza n'okubayambako okututumbula ebitone. Ewaffe siwe kiri. Mu 2004 omuvubuka w'emyaka 19 yatandikawo Facebook n'ayambibwa nako. Teyali profesa era teyali dokita. Ewaffe wano siwe kiri abatandikawo okuyiya n'obwongo bwabwe ne batangazibwamu nga bajja gaggawala n'okubuusa abantu abalala. Twawulira ku muganda waffe Kizira olwaleero ali mu kkomera yagezaako okuyiiya mizayiro. Ekifo ky'omuyamba Uganda tubeeko kye twekolera olwaleero ali mu kkomera. Abakozi ba film ba artist ebyabwe ebikolebwa ebitali ku mutindo bizalayibwa buzalayibwa bamalanga bisuulibwa mu dustbin nabo tebayambiddwa. Abayimbi bagezaako okutetenkanya nga bakozesa bwongo bwabwe. Amateeka ne gafuuka amateeka n'emisolo naye amateeka agabagasa agabagaggawazanga erya copyright lyo teriteekebwamu maanyi bandi banga abasajja bano tebatwagaliza gaggawala mu nteekateeka zaabwe. Ekyo tekiriimu. Abasambi b'emipiira baganda baffe abamu batuuse ne bava ne mu bulamu bw'ensi eno abagezezaako okutunda Uganda ne bafa nga tebalina dde 10 nga n'ensi tebali bikoganayizinze ensi yaabwe mwe bava. Muganda waffe John Akibua bonna tubamanyi tebajjukiddwa. Majidu Musisi bonna sibayambiddwa. Ebisaawe Uganda kyetuyambye kwe kubijjawo mbu bazimbawo bizimbe era ng'ebizimbe ebyo emirimu bawaanya kumanyi. Tunuulire Nakawa mu baganda baffe ba Jacks ebisaawe biweddewo. Mu Lusanja ebisaawe biweddewo. Masindi Luwero njogere ki ndeke ki. Buli kimu eky'emizannyo kituuliddwa butuulibwa. Mukulembeze ki anaatutegeera? Mukulembeze ki? Gavumenti ki eneeyamba bannabitone bakwatibweko basobole okusamba goolo zaabwe zituukirire? Uganda wajeraga. Katino kano ke kaseera baganda bange abawala n'abalenzi abaami n'abakyala amaanyi kati gali mu kaluluko 2021 twefuule
Fena tuogere dobozi limunti tuagala government yene chuke evekwa. Fenanga tutu unyaulida Robert Kyagulanyi Ssentamu wa President of Uganda. Toyo nona kalulu konaka mu ngokawo mtu watagenda tugasa abasajja bakaddiye